kuwa mutaka yani bosa na sasa ga mutirawo afuri mutaka ya police ku kingo nga wenyera mutaka eno yakazibwa ke ya kadukuru era mwe mujibe na bana bana bavunanibwa nabo okuli omuwandisi wa kooti ya Kisekwa tawule nkaayana z'ebika mire naluwenda ow'emyaka 46 omutuuze we wa Kaliga Zone 7 ng'amaze ge gamuyitamu ne Juliet Nakiguli ow'emyaka 4 okuva e Kawempe abalala beba Joseph Nakabaale ow'emyaka 47 omusizi wa langi nga mutuuze w'empigi ssaako Ezra Mayanja ow'emyaka 49 omutuuze we Kawempe Olusimbiddwa mu kaguli bonna omulamuzi w'eddaala erisooka Adams Byalugaba n'abasomera omusango ogw'okutta omutaka Injinia Daniel Bosa. Wano omuwaabi wa gavumenti Karen Mpumwire abuulidde kkooti nti omusango gukyanoonyerezebwako nga n'olwekyo bakyetaaga obudde. Olw'okuba omusango ogubavunaanibwa gwa Naggomola omulamuzi takkiriza bawawaabirwa kubaako kye boogera bw'atyo n'abasindika ku alimanda okutuusa ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'okuna omwaka 2024 oluvannyuma abavunaanibwa bazziddwa mu mmotoka ebaleese ne babatwala ne baleka ab'enganda zaabwe nga beemagazza. Omutaka Bosa yakubwa amasasi ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'okubiri mu mwaka gwa 2024 abantu abaali batambula ku boda boda Kinyana Mpindi n'amaka ge Irungujja mu ggombolola y'e Lubaga. Shamim Nabakoza.